Ssentebe wa NRM Kasokoso Mwenna ayise olukiiko lw'ekyalo okuwabula batuuze abawangalira ku ttaka wagenda okuyisibwa oluguudo olwa Kampala Jinja Express Highway ku bibadde bibungeesebwa nti bo si baakusasulwa. Olukiiko luno lwetabiddwamu n'omubaka owa munisipaali y'ekira Ibrahim Ssemujunganda ng'ono Muyanja yamuyise bategeeza abatuuze amawulire ge bajja mu kitongole kya UNRA kubanga bangi babadde mu kutya oluvannyuma lw'abamu ku bakulembeze okuba olukiiko ne babategeeza nga UNRA bwetaga genda kuliyirira be Kasokoso Mwenna alambuludde ku bunkenke obubadde mu batuuze ekyamuwaliriza okusitukiramu n'agenda mu UNRA era n'abagumya nti teri muntu atagenda kuliyirirwa wadde nga baluddewo. Naye n'atugamba bwe baali mu UNRA baagamba tebagenda kuliyirira bantu bano. Kati ekyo kyatukwatako nnyo ne twekolamu omulimu n'abatuuze abaaliwo era nze ku mmale neekeera mu UNRA. Ne njogera n'abakulu aba UNRA ne batukakasa kibagenda kusasula abantu omubaka Ssemujju abasabye okuba bagumiikiriza era nti baleme kusaawo mbeera yonna kubanga aba UNRA baabagumizza nti baakuliyirira buli muntu ali ku ttaka eryo. Wiiki jazi jala kubategekera meeting n'aba UNRA ekyambogo mugendeyo mwekka mugende bababuulire bye mbabuulidde we bituuse kiyambako obutafuna buzibu olinajja n'agamba nti Musa alabika yatuyiseemu Ssemujju alabika atulimba nemuulira okuva gye bali. Abatuuze bategeezezza nti okujja kwa Muyanja ne Ssemujju kubawadde essuubi era ne basaba UNRA okwanguya enteekateeka ey'okubaliyirira. Kati emyaka 10 baabala ebintu byaffe ne batugamba nti be tusanze bataddeko ebintu temwongerako ne tuyimbirira. Okuva 2014 bwe baatubala buli olujja nga bagamba tunaatera okujja mutulindeko emyaka nga gigenda omuntu alinza akooye kubanga kyetwagala nti in case baba tusasudde ssente tugenda okukolakokugendaokufuna ekizimbe ekirala kye baba bamenye wano naye bagenda kikola batya nti amabaati agali ku 2000 gali ku 2004 sementi yalinnya buli kimu kyalinnya bagenda kikola batya ffe kyetwagala budde ki obw'okusasula ssente. Omwogezi w'ekitongole kya UNRA Allan Sempeebwa asoose kwetondera abantu olw'okulwawo okubasasula kyagambye nti ssente ze zibadde teziriiwo. Twetonda olw'okuba nti twalwawoko olw'okuba twayagala bo baali mutuuba ddala nnyo tibaali ku ttaka eriyitibwa erya gavumenti naye ate nga nabo bantu ng'abalala era baasangibwawo nga bakola ki balina obutuuze mwe bawangaalidde. Era mu kulwawo kuno nabatuzeeyo tutuuse okubasasula tujja kuteekamu neka fakita akakokuba nti tukoze ki tuluddewokko nga tubasasula. Abagumiza nti baakutandika okukola ku nsonga zaabwe omwezi ogujja era nti buli muntu alina okuliyirirwa. Bwetubaawo obweyamu bwaffe tujja tusuubira nti juno najja batanaggwako tujja kwetuzze mu kitundu ekyo tubanjulira enteekateeka eno yeeteereddwawo gavumenti okukola ki okubasasulanga mu kitundu ekyo. Joel Mukera yakusakidde ekkulire lino ku lwabukedde TV.